Ndebulonji betu. Okay. Yama. Lero tulaza amanyi manji. Amina mwemwenda za amanyi. Okay. Bamanji ya bonoba situde. Bonoba zeba zeba bambuga ngatude mabega nga mgole. Manda zo mkwano mungi edaba ambi Dr. Chameleon newizo manizo mwe balikuwa baganda banga benja ulo. Okay. Ateka bakano bange. Bazenga baganda uba zenga bafani uba zenga chi. Bazi of course ororo ganda wasajia wazi uba kusitula na yate. Chameleon na agambi ya ze kubanga fanu wange. Lewizo naja kubanga na mkwano bangi mkanda wangi. Nga muhimbi ba imbi ba amanyi na hile inochi badecha aja ulokuwa mkolo kubate kwa Operation Press Conference Love Fest ya Palaso. Okay. Love Fest kubanga message ya singeri mnyimba za wange nako zino ya mkwano. Nchoku kubiri kubanga mkwano kwa bantu kwe good food the chendi. Nchoku kusatu kubanga katonda kwe mkwano. Katinalu binje viva demu kubangali ya fenayolo lafuso lunako. Betuge ndo jaguliza mkwano. Celebrating kwa mkwano. Come let's spread some love. Let's celebrate some love, let's enjoy love. Edana nge mbaise mkwano mungi. Manjaga la mujibanji na mkwano mungi. Nga juni muenda. Yeah. Mukweba zawadi yeri, you're talking about this concert. You're gede kubantua wa kubele deo mulugendo lunu. Can you please remission them again? Mwemoba deno mchalo. Mwanzi? Tu wabantua wa kuyambia kutuka kula fest yenu. Who are those key points? Go to Nakono Gamma and Chono, no, it have a deal with Janet. Those who didn't live in Ubone, Okuba, the Okuba Jinda, the Hidden. Okuba, what Doku Vebulai? When a Doku Vebulai? When a Doku Vebulai and Sologamba, but Demo Banji, a late AK-47 RIP, Radiant Weasel, Bauer producer, Nash Wanda, media companies, Baba Media, Ba DJ, Ba. Ba mkwano wange ba promoter, ba managers, Jeff Chiwa, manager Gizi, Kama, Salongo, Muchachos Inventics, Mimi, Shamimi Fit Biosi. Mimi wewe mkone konyo wa ingi datia. No wa ingi datia kubanga ya jambula mungu wange. Binji wendalisira wa nabi indaga. Nangambo ino kubrandinga. Ulimu industry ya make believe. Ino kule mikwano. Nansebeza kumikwano jeji ya ini japo kejomu kase nyombula mungu wange. Na tole ni kusente nkaru. Alabenga tuusa kubikolo kubinotobi yange vimu. Kari kugamba sente nkaru si chikuru kwa fenatu zetu. Lelatu vye kwa lelabu lijo. Next thing go bukulu ntiye wayo nakiriza mchino tolo yange nange nanzikiriza ngongo omuntu nampakiro gena maso tukano wentu se chandi bade chanja wolo singa te yaliko abajimbi banji watuka kuna afuka star ngo wofose muli wa manyi nyobera bida abachala we baze babera nabo necha mimi up to now you still praise her no okwera bida cha abuntu te siba chala bo kabantu bera bida mikwano ja boli era bida ne baganda be ne bakwano be si sibo kauli era bida na abana be so just guba mtima gwa muntu ndoza ngecho katonda chikusamu ngatoli mwera bizenze wente bwendi sera biraje nava sera bira mikwano jange sera biraje sera bira mchala sera bira bana bange sera bira bakadde bange sera bira katonda wange checho chendi ne bwembanga nnyinzo kuba sijukide de chitegeza nti nera bidde okay buta jukira siku era bira indi sijane Dr. Jose Chameleon ya gwawa andi ngugambi baganda bange Dr. Jose Chameleon ongambi okubalo nakomawo hawanji wagwa katilera abaddewo twakola ne nyimba hana remix za hitinga begabeka remix mwigide ke experience nyinji hard work we a inspiring ze mulabira ke bigere wabisa mwigide ko kole mikwano anjigiriza techniques zo kuyimba okuba mugumu binji bya mwigira ko mkwano gwange muganda wange tata wange kugamba wona gwao simanyi na watagwa. Okay. What are some of those hard days as a kunyigiriza no gamba business when you get hard? Hard days as a kunyigiriza nenga business katono njite. Nyinji. Nga show yange etakola bulungi icha dondo. Yeah, so. Ya mpisa bubi. Nesisikera nga kone doza anti business ngenda jita kubanga nze choko agala okuyimba. Natandika okuyimba nga temuli na sente nga sumira kusasulwa. Okusasulwa okwasoka kwalinga kwa kufuwayo. Ina kufuwayo lukumi emeka ate nga nazo zatusanyisanga. So business nga business yajja mu luvanyuma but passion yaluwo. Ne waluwo ebintu kati n'olaba industry yaffe nga mu COVID
Mizikuwa baimbi wa single kuzanya ku radio ba TV baimbi bali babu nyo. Kwa ebintu ebimala mu amanyi na ye era tuddamu amanyi olwaba wagizige batulaga ne basigalanga batutwala namwe bantu nga mu abamide mutwala maaso. Mwe mutuyimiriza wano so nze sijukira nnyo ddiro njagala kuta business kuba ennyumira ng'omuntu kino kyojjagala I love music. Okay. Mbe wali olina okola concert n'ofuna ekizibu mu magulu nga abantu basuubira you're not going to redo the concert. Bwafuna ekizibu mu magulu ati bagamba togenda kukola show mwaka guno. Agwali mwaka guwedde yali ina kubeerayo July ndowoozanga lumu oba ne tugiyongerayo olw'ensonga nali sobola kuyimba nga siyimiridde nze ne muyimbi amanyikiddwa nti nina energy I love being on my feet nina kye nali njagala okutegeka kino kino kyanjawulo concert eno yanjawulo nnyo mu concert ezize zibawo kubanga sibangako na concert oluvannyuma wayise emyaka etaano nze okuddamu okuba ne concert eno so nayagala mpa abantu the greatest of me the greatest of my capability okubalaga kityendi kati wembanga siina kugulu kwange okuma oba okulala mbasobola kulaga abantu kituufu kityendi naye kati mpulira nga ndi mulungi abasawo baŋŋamba good kasijima ekoze omulimu gw'amaanyi ambako on stage and nawo bigendagendera ddala mu maaso amiyoni agambye gwe wali alina omusookayo ate n'akusookayo no gino si misinde kyasookayo yabagiwangudde fenna tuli bapatina kamirundi bwawangula mba mpangudde nange bwe mpangula aba awangudde so nalaba ng'agenda mu concert ye ng'ali ready nga ali more prepared than I was ne nsalawo mwegatteko muwagire atoke ku lunaku ate nange era bwe natuuka nga ngenda ku lwange era kyogola baakomyewo n'omukwano mungi bwetyo bwe tutambula ffe bamayanja twakuzibwa maama nga atujjukiza okwagalana ng'abooluganda n'okwagala abantu abala tuli bawamu yeso yenaasooseyo kiba kyaffe ne kino kyaffe era Douglas alina ekintu kyatugambye nti maama yakutambulizaako ku ndongo maama pros kituufu maama wange natuuka nga mpereza music nga tazanya neŋŋamba oba beetaaga okulya ku ddoboozi ly'omuntu omukulu nga maama ne mwegayirira nakkiriza n'ntambulizaako ku music wange paka ku TV zezimu ne Douglas emu ku bantu beyasanga n'amugamba maama nze seetaaga sente ne waali tudde ngalokola omukubi ssimu nga maama kugamba Douglas muntu wanjawulo nnyo mu kariya yange ne maama wange kyokola maama wange bya music wange ngezaako nnyo mukuba abantu ensi mu maaso bamulabe yeyagalire mu music wange kuba y'omu ku bakyala abaasokokera ne batambuza ne music wange n'amutwala ku TV bamuzanye nga ndina mu America siina mikwano naye ng'olwokuba nali mugambye ekyo kyensinga okwagala njagala nnyambeko era n'asitukanga maama bambi bwati bwe yasanga Douglas ate nasanga Douglas ate maama we ate naye mukwano gwe ebintu binenge gye byekolamu awo naye nga nebaza nnyo maama wange olw'okuba maama ate nga mukwano gwange abantu baga mami akwagala nnyo ye maama wange atalina gwasinga kwagala maama ye maama wange n'ekirala ffe baana abato abaasembayo kandowooza twafuna omukwano gwa maama ogwo ogukola ki ogusembayo gwali gwanjawulo ogwo ogusembayo so maybe sometimes it reflects kuba AK-47 yali addaku nze ngate ye muggalanda sometimes it reflects maybe nga omanyi maama atera okwagala abo abaana abasembayo okuba be baana be ababa maybe sometimes it comes off ate maybe nange mbeera nnyo oba nange mukuba nnyo abantu ate ne maama mu bantu bonna baakoledde ebintu talina mwana gwe yali atambulizaako ku music wo okuleka nze yankwatira awadi situwaka nange wanjawulo nnyo newankubadde maama naye mu kariya yange mukazi wa muwendo nnyo tulabeko abasajja b'omutanda tumusuubire ku love fest abakulu b'emmengo babaddewo abakulu b'emmengo bazze era mbeeyanziza nnyo olw'okusuula akadde ku mirimu emingi gye mulina okukola munnange ne mujja ne mumbe omukisa mwebale nnyo okusituka kwongera kundaga nti ndi mukwano gwammwe era mbasuubira ku love fest love fest eno omutanda okimanyi alina kusiima era bw'anaaba asiimye ajja alabikako wazira nga nina omugenyi ow'enjawulo era ku love fest abantu gwe baba basuubira tukyanoonya waagenda kuyita ng'ayingira wa surprise mugenyi wanjawulo omugenyi ono wankizo nnyo alina waagenda okuyita simanyi oba anaayita mu VIP eno wansi eno waggulu naye okuyingira kwe kukyatusumbuwa naye nga ye amaze okukakkiriza nti agenda kubeera naffe mu cricket oval ne love fest omulungi omulungi shiba kalungi agenda bbeera okukozaabye mwazeemu okwataka tumusuubira erugogo abayimbi bonna ab'e Uganda bebayita cream de la cream
Google money to no maybe work again the cover of love festival and move around posting. I will never get a cover. Era bonna nabayise era ambasubira wabula njagala okubagamba ekivvulu kya Palaso ennyimba nagenze okubalanga nina za ssaawa bbiri nga neetaga essaawa bbiri okulaba nga mbayimbira so njagala kulaba nga mbayimbira kwolwo abalala mikwano gyange kigenda kumperekerako obuwerekezi naye ekintu ekikulu kiri kigenda bayimbira stage bakusuubira essaawa mmeka stage bansuubire essaawa nja kuba mbabuulira program egenda fuluma bintu biri professional ttiimu gye ndimu eri professional okuja kutenyiza obagambo kuva sawa nga 12 mpaka sawa 2 platform yange genda kuberako ba upcoming artists najagala abaana babalabe babamanye autusimbule ndonga esimbulire eddala egene mumaaso programu nja kugifulumya mujja gira baba performa bonna sijja kuba surprising nga mwekyo ekyo nja kibabulira nja kuyita ku mikoto gyange egyenjawulo mugimanyi batuuseko obubaka obwo naye katisa ino siola bamenyera programu mba njagala biyiika njagala bintu bijjenga mitendera. Okay, nga tumaliriza. Twalabyeko promoter Balamuga Kulimu. Ya yaguze ekimbulu mukolera wamu because mega kwa jobs waba promoter nga banyigiriza abayimbi nga baliwo kusikomuga wa kiri kitewo. Anze nga buli jobo bulina omulanga gwe nkuba ngamba ba promoter nti njagala kolagana nabo. Ne just kasabane nkolagana ennungi jendi. I am ready. Balamu yawulidde omulango ogwo najja on board bambi nanjira wo omubiri era tuli mukolaganira wamu. Chibulu sisi gule era nchari omu kubategesi ne muchachos ne eventics ne Balam Bay 2 company Radio 4 kugenda kubanga tutambulira ddala wamu munnange ne Balam oyo Balam yaze nayongera okwongera okuso okuba sitampu ku nkolagana yange naye nkolagana y'abapromota n'abayimbi yanziyeko omugugu gw'amaanyi era njagala omwebaza ekyenjawulo naye nalaba kabaka amusiimaawo ndoza banne bayifuna ekyokuyiga kati mulaba lwaki bamusiima emirimu gye mirungi promota wa ddala era mwebaza okujja on board ebintu byonna biri mu nteeko am looking forward okulaba nga ngenda mu maaso nga tubawo ekikulu ekitundu kwola abantu bajye mu love fest nga mwenda bannange kati nkugabira omutima ku luno nga nkuyita ojyotakalemu kuyimbire buno obuyimba bo nga buva ku mutima kyekirabo kyennina jangu tuli obulamu jangu tuli amasanyu juni nga mwenda eno bagiyise love fest tosubwa ne BBS gyejja okuba betina give me some time love fest gyetuuse naawe yo man love fest gyetuuse baganda bange mbakoola mwenna mujje lugogo bafane kimanyi ninabangi naye obuwagizi mubujje ku Facebook mubujje ku masimu mubujje ku TV mujje mbalabeko mulabe n'ebyentegese mu buntu eno konsati mwe mwaŋŋamba kwagala konsati buli lwenaddanga n'emirembe nejimbula twagala konsati banne njagala mujje mumaleko emirembe erugogo mujje mulabe konsati gye mwansaba yeno etuuse bagiyita la fest mwebale nnyo mwebalire ddala.